Atuse sharing a video. James Mubiru is back in action. Sharing a tagging. Kugambye eyakatuuka njagala o sharing a video. Ono bamuyita Mubiru James original. Atuse njaga kulaba ngo sharing a video. Tagging munno sharing a video tambuza video. Ntandika butandisi. James Mubiru gemanya sinaba kukyuka yenze Mubiru original. Sharing a video tambuza video kubanga ensonga zagenda okwogerako za ddala. Nkimanyi bantu bangi mbadde mubuuza James Mubiru nga tetukyakulaba kati nkomyewo mu bulambufu sharing a video. James Mubiru gano mawulire gaddala. Kugambye sharing a video tobuuza bintu birala byonna. Sharing a video. Sharing a video, tagging a video, sharing a copying, sharing a music groups. Njaga kulaba nga tuweza abantu bangi nsoke ntandike amawulire gengenda okubawa olunaku olwaleero. Nkomyewo mu bulambalamba teri kuzikiza. Sharing a video, tagging a muno gamba James Mubiru akomyewo mu bulambalamba. Mbagambye sharing a busharinze, sharing a tagging, sharing a wetutawera ngenda kuvaako kubanga ensonga zengenda okwongerako za ggwanga. Sharing a tagging. Wetutawera abantu wanuke mbagambe ngenda kuvaako information jajibawa nga muweze. Sharing a tagging. Tali muzanyo. Sharing a video tambuza video. Tambuza video, sharing a video, tambuza video. Wemuga n'okuwera nga nvaako kubanga ensonga zenjogerako nsonga za ddala. Njagala on tagging abantu wano wammanga. Njagala on tagging abantu wano wammanga nga sinaba kutandika. Nina dakiika ntono nnyo nve wano. Bwe mutawera ngenda kuvaako njabba information olunaku olw'enkya. Sharing a video eno gitambuza gisharing. Tali muzanyo. Kugambe tali muzanyo amanya James Mubiru original. Amanya James Mubiru original. Yenza Mubiru James original gwe mumanyi sharing a tagging. I'm back in action. Tali kuzikiza bino bintu bya ddala. Bwe tutawera wanuke olunaku olwaleero sigenda kuba information gyengenda okubawa nga ate ya ddala. Sharing a video, inviting. Sharing a video tambuza video. Sharing a video tambuza video. Njagala on tagging abantu bano wammanga. Ntagingira muhozi kaero lugaba. Ntagingira mutabani wa Museveni. Bobo sobola na Mr. Museveni naye mutaginge. Kugambye bobo sobola na Mr. Museveni naye mutaginge. On sharingira babaka ba parliament. On sharingira ba LC3 mu Lubaga North. On sharingira on tagingira abantu bano wammanga. On tagingira executive director wa KCCA. Ntagingira abantu bano kubanga ebintu byangenda okwogerako bikulu nnyo beetaaga babitegeere. Sharinga tandika video. Sharing yakatuuka sharing inviting. Teri muzanyo wano. Teri muzanyo wano eno kugambe sharing video James Mubiru seso. Wamugaana okuwera mbagambe njagala wanuke. Naye wamugaana okuwera video nga ngisazaamu. Information jagiba wenkya. Information jajiba wencha I'm back in action Mubiru James. Nabagamba nza buli wenfuna amaanyi. Buli wenfuna amaanyi wemba nakoma wemba ntandikira. Buli wenfuna amaanyi nenzira mu maanyi buli wenakoma wemba ntandikira sharing tagging a video. Abantu mubagambe Honorable Mubiru James is back in action. Teri muzikiza wano. Teri kuzikiza, teri kudda mabega. This is a revolution. Kugambe taginga muhozi. Taginga mutabani wa Museveni. Taginga Museveni. Taginga executive director. Taginga Lord Mayor. Taginga speaker wa KCCA. Taginga wakaba parliament. Taginga kubanga information jengendo okubawa ebakwatako. Sharinga, taginga tambuza video. James Mubiru is back in action. Njaga kulaba ngo sharing a video muganda wange tombuza birala.
mubiru atagenda atakoga atafa byonna mumanyi bye bankola naye kati nkomyewo obubi nnyo back in action wulira ekintu kino njagala ontagingire muhozi ontagingire Mr. Museveni mumutaginge kubanga abeerako ategeera omusajja mu birujje musinti akyaliyo tazikizanga ontagingire ba LC3 taginga ba LC3 abeerubaga taginga ba LC3 abeerubaga ontagingire buli muntu yenna ng'omanyi nti ogenda ku applyinga visa ng'omanyi nti ogenda kufuna passport nawe mbatagingire ontagingire ababaka ba parliament ontagingire bali LC5 nabe mumanyi abali ku KCCA ntandike mbuza dakika 2 ndio kentandike sharinga bina bintu fatwaga tubagamba revolution tetwajja mu bintu byamanyango nkimanyi abamu batandise ogamba mu biro atobizeemu mu biro ebintu ebyo njaga bategeeza mu biro James tiyaveeri buvi n'agamba nti twajja mu revolution nga tuzenunula nsi yaffe Uganda twajja mu revolution nga tetwetiitirira twajja mu revolution nga tusazeewo kati buli kimu kyonna n'ebyatutuukako byennyini tewali kipya era mujjukira bulungi nnyo mu biruke nnyini ne bagamba nga buli kimu ne bagamba revolution gye tulimu si ya munyango mulimu abagenda okufa mulimu abagenda okusiba mulimu n'abagenda okukyuka ebyo ne mubirabyeko ne bagamba nti eno revolution it is an individual battle ne bagamba nti bangi bagenda kuva ku mulamwa kidamu ne bagamba nti bangi bagenda kuva ku mulamwa ne bagamba bangi bagenda compromisingibwa ne bagamba bangi Bible nga wegamba nti mu nnaku ez'oluvannyuma bangi bajja kuva ku mulamwa naye bagamba nange nga tuli mu revolution eno si buli omuntu yagenda waddala ne bagamba zi diversion zigenda banyinyi njagala osharinga video tambuze kati ntandisa video ekisookera ddala njagala kusooka nsooke naki kansooke ne KCCA njagala bategeeza nti mwenna bannayuganda naddala bawangalira mu Kampala temunnaba kutegeera kigenda mu maaso mwenna abawangalira mu Kampala muli muwazibe muli awo temumanyi kigenda ku maaso kati njagala kubawa information kubanga ndi road councillor ate information esigayo nayo nangifuna right now ensonga gye tuliko mba temunnaba kukitegeera Kampala right now muwambe bw'abadde amanyi nti okyali mu Kampala era omanyi nti okyali mu Kampala emyaka 2 njagala owuliriza vidiyo eno bulungi bw'abadde alina bizinesi gy'okola bw'abadde alina akayumba kojjamu renti bw'abadde atambuza ebintu ng'omanyi nti no Kampala ye destiny eyo njagala owuliriza bulungi nnyo eno Kampala waliwo olukwe olugenda mu maaso nga papasi ya Kampala ku making sure nti buli munnayuganda yenna nga wankyukakyuka ng'alina bizinesi mu Kampala ogenda kudda mu kyalo tagati y'abasajja bano okugamba ekintu kye bali mu kuluka right now buli munnayuganda yenna ng'omanyi nti noli wankyukakyuka kubanga Mr. Museveni yakitegedde bulungi nnyo nti Kampala takyalinamu bwawagizi kati yatandise okulwana olutalo lwonna okulaba nti anyigiza bannakampala kati njagala buli mukulembeze yenna eyalondebwa abantu obeere ku eno vidiyo bino ebintu ebimubimanyi naye ne mubisiriikirira wetwogerera essaawa zino eno bagenda ne bagamba bagenda kugoba abatembeeyi ku nguudo mwe ne mulowooza nti ekintu kye baliko bali mulumirwa bannayuganda sharinga vidiyo byokwogerako nina bingi ebyokwogerako nina bingi naye kansooke n'ekya Kampala kubanga ekyo kiri si kyekinene nnyo kye njagala okwogerako ennyo kubanga njagala okwogera ku muhozi project kuba abamu balowooza tuli mu kumunaago njagala okwogera ne ku lukwe lw'abakansala abamu aba LC3 lwe bali mu kutegeka njogera ne ku kya visa njogera ne ku kya political prisoners ekiri mu maaso ekigenda mu makomera essaawa zino njagala okubategeeza tekyali muntu akkirizibwa kutunda kintu kyonna oba oli mu Kampala wakati oba okolera mu zigeto oba okolera mu kikoni oba okolera mu katanga bw'obanga omanyi nti oli mutembeeyi tokyakkirizibwa kukola kintu kyonna nabagamba nga tutandika nti eno gavumenti ya Mr. Museveni tebaagalizangako abantu ne balowooza nti
ebintu bye tulimu byabufuzi naye kati mutandise okukiraba basooka ne bagoba abatembeeyi by then ze mu biru nali mukomera ngenda okuvayo nga batugamba abatembeeyi tebakyakirizibwa ku makubo naye nga bakimanyi bulungi nnyo nti abatembeeyi be bamu abakwasa ekonomi ya Uganda abatembeeyi be bamu abakyasiza okuwa omusolo naye ne babakwata bano abasajja ne babagoba kubanga bakimanyi bulungi nnyo nti omutembeeyi wano mu Kampala awagira opposition omutembeeyi wano mu Kampala yawa the elected president of Uganda his excellency Robert Sentamu Kyagulanyi ne babagoba tebabagoba mu buno bagala nkulakulana tebanga kubanga mubatembeeyi mu Kampala mubagala nkulakulana bagoba abatembeeyi kubanga batandise okubanga bakendeza abantu mu Kampala batandise okubanga bajja mu buli muntu yenna kubanga bakimanyi bulungi nnyo muhozi project ejja betaaga okubanga Kampala bamukilininga kati tebakumye ku ekyo batandise batandika okubanga bagenda nga bayoola buli muntu yenna bwe kasitoba ng'olina ebintu by'otunda ku kkubo njagala ompuliriza bulungi olukwe lwakoleddwa nga ne executive director Mwai nga purpose gye baagala kwe kumakinga sure nti omuntu yenna abadde afuna akasente adda mu kyawo bwe twogedde bona abasinga bali bakola mu kibuga abasinga bonna babagoba buli kayosiki yonna eri ku luguudo bagenda kugijjawo nkiddamu buli kayosiki buli muntu yenna ng'oli mu Kampala okola manya nti nno ogenda kulumbibwa abasajja bategese omusolo ng'omusolo guno eno tebaleta musolo bunno baleta omusolo buli muna Uganda oba economy ekule baleta musolo guno purposely to Kampalanians nga kye bategetinga kwe kumakinga sure nti Kampala ebalema Kampala ebanyigiriza mu making sure nti mudda mu kyalo batandise okuyoola abantu era njagala balaga vidiyo eno njagala balaga ebifaananyi bino bano ba KCCA mwetegereze bulungi eno babadde kasubi nga bali eri munda mu ghetto bwe bakusanga ng'olina ky'otunda bwibyo ebifaananyi bwe bakusanga ng'olina ky'otunda oba obitambuza butambuza wuyo omwami nga bamukwase ndoza mulaba omuvubuka oyo buli muntu yenna ng'alina kyakola batambula n'amagye ndoza mulaba ebifaananyi bino bano tebabajje ku street bano babajje mu zigeto ng'atunda misipi bano abatunda ziwaleti bano otambuza bikopo bano otambuza plastika naye ng'ekibakwasa sigamba mbuno bali mukulaakulana wabula abagezaako okulaba nti buli muna Uganda buli muntu ali mu Kampala bakugoba mu Kampala ove mu Kampala kati guno mulimu gwaba mukulembeze mwenna abali eyo bino ebintu emubuira ne mubisirikira abamu mubeera ne musiddiiru zino kati njagala bategeeza mu biru kasa nafunyemu ku maanyi I'm back in action tugenda kubalabisa tugenda kubyabya nkidamu tugenda kubalabisa tugenda kubaabya Lord Councilor yenna ali kuno njagala otegeeza ekyakulondesa kulwanira abantu saagala tuve ku mulamwa batulunja bagezako serenge nefe abakyali ku mulamwa nkimanyi bangi tukyali ku mulamwa nsaba tuyimire ku nsonga ezatulondesa tulina okulwanirira abantu wakiba kyetaagisa city hall oba simanya sitting meetings kuzigala tugenda kuzigalawo tosobola kutandika kubeera nga mugoba abantu ne mutandika n'okugenda mu zigeto gye batunda ebintu byabwe gye batunda ennyaanya ne mutandika okubayoola mubagube ku zi street mu kibuga wakati temukomye ku ekyo wabula mugenze ne mu zigeto gye bakolera mutandise bagobayo olw'okuba nsonga nti muli mu kuvuga muhozi project kye mwagala kwe kumaking sure nti bano abantu badda mu byalo mufuna abantu bammwe babba amataka gaabwe mulete mafureni abeere nga nobuli mu Kampala nga target gye mugenderera kumaking sure nti bannayuganda beetamwa kati njagala gwe buli munnayuganda ali awo abadde amanyi nti ebintu byaggwa it's not yet over nkidamu it is not yet over bakansala abaano ne balodi kansala mmwe banna members of parliament musirise mulowooza twatuuka nnyo ensonga z'abantu tetukyazogerako right now tumanya ekigenda mu maaso muhozi project efuse muhozi project there is an agenda tabled nga purpose ya muhozi project bagenda kutuukira mwe bana foot soldier era mu foot soldier yenna mpuliriza bulungi nkimanya abamu batasobola bakontaktinga nga baagala bambala obukofiira nga bagenda ku birthday smile ya muhozi
bategese okuba nti bakwata abavubuka abamu babambaza obukofiira abamu babatuukiridde ku bafutusoja abamu abagezaako okuŋŋamba abasinga baganye naye betegese okuba nga bagenda mu ziggeto bafune abavubuka babambaza obukofiira babatwale ewa muhoozi ku birthday baleke bagambe mu bano bonna aba people power basazeewo bajoyininze muhoozi kati njagala okubagamba bannyabo ne bassebo byonna bye mu planning okukola twabitegedde kati bavubuka bannange mwenna omuntu yenna agezaako okujournalisti mbw abali ku Looting Muhoozi project babasuubiza emitwalo 22 buli agenda ogenda ku birthday bwe kasita oyambala baleti n'oyambala ovulo ng'emitwalo 2 giyingira naye njaga okutegeeza ogenda kuba olidde mu nsi y'olukwe bategese n'okukwata aba NRM abamu babambaza ebintu bya people power balagembu bebazze okugenda aba people power abamu bazze ku Muhoozi birthday kati bino byonna njagala okubategeeza baganda bange njagala mubeere nga muli alert njagala ekyenjagala mutegeere Muhoozi tabeerangako Munnayuganda Muhoozi bamuzaalira Tanzania abamu tebamukimanyi nze ndi musajja munamateeka amateeka gaffe gali clear tosobola kwesima okuba president unless you are Ugandan by birth kati mbawa information Muhoozi bamuzaalira Tanzania tebamuzaalira mu Uganda kati mwenna bannamateeka abali eyo mbawagambye mukinoonyerezeeko mbulye mbagambye mukinoonyerezeeko tetugenda kusirika baganda bange nkimanyi abamu bageza kugamba mu biru wadde owonyeewonyeemu sooka okendezeemu baganda bange tulwanira nsi yaffe Bayibuli egamba omulimanya amazima gali bifula ab'eddembe ebintu bye twogerako baganda bange mukimanyi bulungi nnyo ebyantuukako wadde sinaba kubaako nti nno nteredde bulungi naye kati nafunye amaanyi kati nkomyewa zaabikeshe yalinga video taginga mwena bakulembeze aba LC3 mwabe Rubaga mwatuuziza meeting ku Georgina olunaku lweggulo ku ssaawa 1:30 mwabadde bakansala 45 nga target gye mugamba mbu ekibiina tekigenda kuddamu kutuwa tiketi 26 Museveni atuyise ekyankwanzi tugende batwevuza ffe miliyoni 2 naye njagala ompuliriza gwe njisebo nnyabo mwabadde moyo meeting njagala ompuliriza bulungi ekintu kye mutegeka okukola kamera zaffe zatandise bakwata list twagifunye amanya tugayina tugenda namwe kubalabisa if needs oba mwagala mujja kusula kati nga mu State House muleme mukudda mu bantu tutegeere nti bano bebalya mu nsi olukwe nkidamu tutegeere nti abono bebalya mu nsi olukwe mutegese okugenda wa Museveni kubanga mwatudde ne mulugamba nti tebagenda kudda mutuwa tiketi kubanga twalonda wa NRM kati ne mugamba nti at least okubanga tuviiramu awo tugende wa Museveni ekyankwanzi miliyoni 2 ze batusuubiza weeziri katukiviiramu ddala mutegese okwambala enkofiira za people power mugende ekyankwanzi mugenze kusomesebwa naye njagala okubategeeza mbabuulira amazima mugende nenga mumanyi ekintu kimu temulidde mutambula mu public mumanye mugende nenga mumanyi ekintu kimu temulidde kutambula mu public kubanga tubamanyi mwenna abalonda NRM ne mulonda speaker owa NRM tubamanyi lisi tugiina tugenda bafulumya omukomu namwe abantu 4 mu 5 abagenze ku meeting ku Georgina erubya ne mutuula ne mugamba nti ekiseera kituuse katugende wa Museveni bato miliyoni za 2 kubanga 226 tewakyali ssuubi tebagenda kudda mutuwa tiketi n'abantu tebagenda kutuwa kalulu kati ekisinga obukulu katugende tulya miliyoni 2 mugenda kuzina mugenda kuzeerira eno revolution gye mwayingira mu baganda baffe mulimu kye bayita saddaaka z'abantu abantu abeewaayo okulwanira ensi yaabwe abantu abeewaayo okulaba nti balwanira ensi yaabwe tambuza vidiyo taginga buli LC3 we mu Lubaga nkidamu taginga buli LC3 we Lubaga ate njaga muntu akute bulungi si bonna
nti basazawo okulya mu nsi yaabwe olukwe. Nedda, si bonna nti basazawo okulya mu nsi yaabwe olukwe. Kyova olaba era abamu tebalonda NRM, si bonna nti balonda NRM. Nina okubanga nti abagezezaako okwimira ku mazima be batono. Kati ebyo by'okutulabisa mmwe kye mwagala kugenda eri mutulabise mugabe mulaba NUP mugenda okuvumukanya president waffe, tugenda kubalabisa, tugenda kukwatagana nammwe tubalabise, tube exposing, tujjayo amanya gammwe, tulabisa famire zammwe nanti musaza okula $2,000,000, musaza okulaba kino mutuswaza mu making sure ati mukininga ekibiina kyaffe naye musaaga sharinga video tambuza video. Njagala okubategeeza mwena baganda bange abeetegese nga mwagala okulya mu nsi olukwe mulowooza mwatuuka. Temukyayogera ku bintu olwokuba nga mufuna ebisawo mwe mulowooza twajja mu byabufuzi. This is not politics. This is a revolutionary struggle. Nkidamu feba mu biro olunaku olwaleero tetwogera mbuno tulina amaanyi nnyo. Abamu tukyalina ku biwundu, abamu tukyalina ku ddagala. But because of the love of our struggle, we are coming out to speak. Kubanga abamu tebasobola kubyogera. Mukimanyi bulungi nnyo mu biru basiba emyezi 8. Emyezi 8. Navaayo Mukama nannyamba nenvaayo olw'ekisa kya Katonda. Mukimanyi bulungi nnyo nze bampa obutwa. Ne Katonda nabagamba Katonda yalina obuyinza ku buli muntu. Nabagamba from day one nze Katonda obulamu obwange yabuwaniridde. Mukama wanaagamba mu biru kyekyo ajja kumpita. Naye tewali muntu namunakola mutya namunateesa mutya muddemu munkoleko obuvuyo naye Mukama anabatasazeewo sijja temujja kummaliriza kubanga Katonda ali ku saidi yange. Bayibuli egamba bw'abeera ku luuyi lwaffe omulabe wuyani. If he is on your side, who can be against you? Kati nze temuntiisatiisa mu biru kubanga nyimiridde ku mazima. President of yatugamba n'oba oyimiridde omu ku mazima ogayimirangako wekka. Abantu obusinga tebagawulira mazima. Tukyalina abaana abasukka mu 5 bali mu makomera naye tulinganga ababyerabira. Wayiza Bukenya, Moses, Bamachete, Olivia bakyali makomera naye emboozi tukyagyogerako. Honorable Segirinya bakyali makomera, Sewanyana bakyali makomera. Embozi tulinganga batabimanyi, tetulinganga kwegamba balowooza nti ebyo byavaawo. Baganda baffe bakyali mu makomera. Abaana bangi bakyali mu makomera naye emboozi twagivaako. Emboozi tulinganga abagyerabira naye ng'abantu abali mu makomera baali balwanira nsi yaabwe. Abantu abali mu makomera essaawa zino eno baali balwanira nsi yaabwe mu biro okumpa obutwa n'okutuuka ne Nairobi si kate nfiireyo. Nali nwanira nsi yange. Kati mwe bannayuganda njagala mutegeere nti bino ebintu bye tulimu bya ddala. Nkidamu bannayuganda njagala mutegeere bino ebintu bye tulimu bya ddala. Nammwe abakulembeze ab'emamaaza abavudde ku mulamwa ne mulowooza nti mwamalayo temukyagala kumanya. Temukyagala kumanya gwe kasooba ng'onywaka ofuna akasalako ovuga emmotoka yo oyambala amasuuti twagala na kumanya. Naye njaga okutegeeza nti ekyo kyoli waliwo abakirwanira okufuuka ekyo kyoli. Bafuutu sooja baakola ekintu kinene nnyo mu babaka gye muli. Mu ba MP ab'enjawulo abamu tebabasiba nako. Abamu temufunanga na kutiya gaasi. Ekyobugaga kye muyinza okuba nga mukolera bano abaana kwe kubanga muyimbe ne famire zaabwe. N'ebintu bino temwagala kumanya abaana ne babakubira amasimu temukyakwata masimu. Naye njagala okubategeeza nti buli kimu kirina enkomerero. Temujja kubeerayo myaka gyonna. Tubalinze bantu mmwe nga tukyalwa n'olutalo olw'okuggyako nakyemalira. Naye nammwe mmanye nti abalidde mu struggle olukwe muli balabe baggwanga. Ate nammwe tayimu yammwe egenda kutuuka. Njagala okwogera ne ku kino. Tulina abaana bangi mwenna muwulize bulungi message eno. Bangi mugenze mwetegese ogenda okufuna visa nga mugenda mu conference, which is automatically amazing. Era I want to encourage mwenna ba activists baffe mu applying mugenda mu conference. Tulina conference in Netherlands, tulina conference mu America ZANUP. You apply mugende musomesebwe mugende
because ensonga za NUP energizing the struggle naye mumpulirize dictator yetolodde buli wamu nezi embassy zisinga ayinayo abantu be eno message mujulize bulungi mwabagenda okufuna zi visa mwabagenda okufuna passport naddala bwe bafutu soja kubanga bayina buli kimu ekyammwe betegese okubawa visa regime yetegese okozesa abantu abamu abali corrupt ababalina emitima eminafu okubakozesa okubawa fake visa kati ekyo kyolina okutegeera bwe bakuwa visa making sure otunulira dates nkidamu bwe bakuwa visa making sure nti otunulira dates ezo kubanga dates gye bategese okukola bategese okulaba nti nno tulina emyezi 12 tulina emyezi 12 omwaka within a year we have 12 months so bategese okulaga nti visa egenda kulaga emyezi 13 kino yizo obutakifaako olwokubanga bakukoneddemu visa n'ogenda naye bagambye nti olwedde nakyemalira ati yetegese okukwata abantu abamu abalina emitima eminafu to be compromised in different embassies kati making sure nti otulira nnyo date emyezi giri 12 si myezi 13 kati bw'oba ogenza ofuna visa eyo making sure nti 12 months 1-2 bakuwa visa from this date to this date naye mu gundi yonna yonna making sure mu contact mulimu emyezi 12 mulimu bateereddemu 13 nga tageti yaabwe babategese obakwata babakwame mwafekinze visa tugenda kubasiba naye nga visa ezimu mwazizigyewa ku embassy so kyengezako okubagamba mulina okwebeereramu feno information gye tubawa tugifuna from reliable source nkidamu eno information gye tubawa tugifuna mu reliable source naddala mwe bafutu soja bagenda mu conference kubanga bagenda baba bategeera mu making sure nti passport zammwe zirikirya making sure nti visa zaba zirikirya kubanga banoonya engeri gye bagenda okukwatamu abaana obasiba mu bisangosango ebyekisiru so bino olutalo tamuloza mbona ebintu byaggwa tebinaba kuggwa era buli omu abadde yeebase baganda bange nze mu biru sinaba kutereera 100% naye mukama akazzemu okuba nti ntereddemu kati nsobola okutambula nsobola okwogera wenakoma wentandikira message erina okutambula nkidamu message erina okutambula wenakoma wentandikira sheyalinga taginga nga natera okulumala enamba yange gwenayaga okwogerako nange enamba yange eri 0773 74 98 71 gwayagala okwogerako ne James Mubiru ku WhatsApp enamba eri 0773 749871 MT Airtel kanjibawe 0704 94 55 85 Airtel kanjidemu 0704 94 55 85 enamba zange zona ziri ku WhatsApp gwayagala okwogerako nange njagala inboxing mu WhatsApp twogere nga maliriza mwabakulembeze mwenna namwe bana Uganda temulowooza munno ebintu biri muri comfortable ekintu ekijja mu maaso omuganda wange abamu mugenda kudda mu byalo bwe tuba tetwerwanyeeko bwe tuba tetuvuddeyo ne twerwanako mbabuulira mazima mugenda kwevuma okubanga mwazaalibwa mu Uganda nkimanya abamu mwatandika dde okwevuma naye bwe tuba tetwerwanyeeko bano abasajja ekintu kye bategeka nkugambe baleeta muhoozi era abantu bangi olw'okubanga nti baganye obusente basaze eddiiro n'abamu abali muffe bavuga muhoozi project indirectly naye njaga okubategeeza abantu kubavuga sina muna Uganda tebamuzalira muno bamuzalira Tanzania kati mwe bana Uganda wemba temuvuddeeyo nze bino bye byansibe ne bintuusako bye natuukako naye nabagamba nze mu biru nasalawo najja mazeeko kyokkola basaagala muntu aleta nonsense mu revolution saagala muntu aleta nonsense mu revolution this is a revolution abaana baffe bangi bakyali makomera omuntu yenna yeemamaaza bwebabaka ba parliament mmwe ababaka ba parliament njago bategeeza nze temwina kye munyamba ne wannali omulwadde
nga nkyabatolinga abantu abanyamba abantu ba diaspora eyambeera wola era yembeereddewo era njaga okubaza people of diaspora. Thank you so much. People from UK, people from America, people from Europe, people from Germany, Sweden, South Africa, Dubai, ensi zonna Canada, mwebale nnyo okuba nti mumbeereddewo. Mwebale okuba nti eddagala mbadde mmira. Sijja kwogera bingi ebikwatagana ku bulwadde bwange, but at least over 15 million tezivudde mu nsawo yange, but because of you people. Njagala kubebaza mwebale. Kati ensonga ze nzogerako nga nzogeko n'omutima ogwo. Kubanga nze abantu abanzijanjaba era abakyanzijanjaba n'abantu abali mu kunnyamba okufuna obujjanjabi obulala mu nsi ez'ebweru, bantu bali mu diaspora beba supportinga ne pate yange. Kati kyengezako okubagamba mwe ababaka sina mubaka gwe neeguya. Mosimaye bakulembeze ab'enjawulo mwe mwemamaza tujja kubaabya kubanga ffe ababaleeta. Mwatuuka mu bukulembeze because of our sweat. Mwatuuka mu bukulembeze because of the struggle we passed through and the struggle we are still passing through. So, omuntu yenna yemamaza mono revolution, we shall expose you because we are non-nonsense people. This is a non-nonsense generation. Mwe twabagamba nga revolution gye tulimu tetuze mu bintu by'amasaawa. Naye kati struggle mwenyi mwabagezako ginafuya. Mwenyi mwabagezako giyiwamu amazzi. You are discouraging people. Abamu mulina mu kwetegekera 2026 kulonda. Abamu mwabagaba ne bafutu soja nti mu biveeko tulinda 2026. You can imagine the kinds of such leaders. Mwogwa mwe gwa kukukuta. Kukola bukunkulu tukoze tutyo okulaba nti 2026 nkomawo. Nawe kimanye ekisanje kimu tekimala. Muli mu byabisanja nga abaana b'abandi babatta. Muli mu byabisanja nga abaana b'abandi bali makomera bavunda. Muli mu byabisanja nga abantu babawa obutwa. Musaze okulya mu nsi yammwe olukwe naye njogo bategeeza byonna bye mukola waliwo enkomero yabyo. Mwe bakyayimiridde njagala muyimirire ku mazima. N'oba osigadde bw'omu ng'oli ku mazima gayimirireko. This is a revolution. Buli omu alina okubaako contribution ettaffaali lyagata ku struggle. Nabagamba Bible egamba the love of money is the root of all evil. Okwagala ennyo ssente y'ensibuko y'ekibi. Bakulambeze mmwe abamu mwagadde nnyo ssente. Mulowooza ssente bagenda baziika nazo. Mulowooza keesi ya ssente bagenda bakwata babazike ne keesi. Njaga bategeeza Jacob Olanya yafa n'aleka buli kyabugagga. Bamuziika nabyo bamuziika mu kafuti wekati. Nemanye ebyobugagga byaleka. Lokechi yafa naye n'afa ebyobugagga bye n'abireka. Kati at the end of the day, what have you done and where are you going after death? Kati njaga tuddemu amagezi baganda bange tukole ekintu ekituufu. Tukole ekintu ekituufu. Integrity is extraordinary than being wealthy. Okubanga oyina nnyo ssente naye nga tolina integrity, that's nothing. Mbagambye mu biru James nkomyewo. Mu biru James original. Wadde sinaba kubanga nterera bulungi nga bwe nakuba. But at least Mukama mwebaza nti nsobola okwogera. Mukama mwebaza nti kati nsobola okutambulamu. Mukama mwebaza nti kati nsobola okubanga njogera ekitaaliwo. Me, I would be dead by now, but I'm here by the grace of God. I'm here because God has chose those few people. Those who respect the struggle to stand with me. And I respect you people. Njagala okubebaza nti Mukama akosezza mmwe. Okuba nti muyimiridde nange mwebale nnyo. Sigenda kwogera manya na bangana okuboogera kumanya. Ninjaga kubebaza mwebale kuyimirira nange. Mwebale kuyimirira nange, mwebale kumbeereramu, mwebale kubeera nange. Ate mwebale kuyimirira ne bafutu soja baffe. Kubanga mumanya abaana bangi bibidde nabo.
abantu abamu musasulira abaana rent abantu abamu mu diaspora musasulira bafutu soja baffe rent bafutu naye nga abantu betwalonda bakulembeze n'amasimu tebakyagakwata zino ensoli meezimu zetwawa kaadi ne ziyitamu n'amasimu tekakyazikwata kubanga bo batuukira ekigendererwa kyabwe naye abo saagamba malirako budde kubanga ebimu twali tubisuubira nti bijja kukolebwa kati this struggle is for everyone kati gwali eyo muganda wange njagala ove mu tulo nkugambe mwabe Kampala bagenda bateekako emisolo nga n'akapande koteekawo okulanga bizinensi okasasulira $20 buli mwaka nga buli kintu kyonna kyokola ogera bo kisasule kyovola abana bagambe mutaginga speaker wa KCCA bino ebintu ebiti tusobola okuyimiriza Lord Mayor bino ebintu tusobola okuyimiriza abantu bwe batulonda tulina okuyimirira nabo ba Lord Councillor our obligation kwe kulaba nti tunwalira omuntu wa wansi bino ebyokubanga bakwata abantu bino nga mbadde mbalaga bino ebyekisuba bana ba KCCA ne bakwata abantu we bati nga ababbi bana basirikale babawe $45 nene bakwata bana Uganda nga ababbi batambula na mundu babakwata nga ababbi you can look tuwali nomukati yeyagalira mu nsi kati bino ebintu ebimu we can fight we can put up a fight ne tubigana Madam Chisaka sigwasosa okutula moyo office njaga okutegeeza ensonga z'abana Uganda tuloza nti gwasosa okubeera executive director tetugenda kukkiriza ku bana Uganda bannakampala banyigiriza mubongeza emisolo gye mufuna gyonna muzimba bizimbe singa muwongeza abantu emisaala ng'emisaala egyo mugikwata ne muzimba enguudo wano nalwali oluguudo lwebeta Mutesa Road Mutesa Road Kabalagala Road zino enguudo eziri mu Lubaga nakebera mu report emyaka 3 emabeganga ebadde eyita budget naye nga tebakola nguudo over 3 billion nga bazibba nembandika ebbaluwa nja gibalaga nembagamba zino enguudo omutazikola mbatwala mu kkooti because I have all the evidence eziraga nti ze sente z'omusolo zibadde ziteekebwawo sente badde bazisa mu kanso naye nga abayaaye bazibba technical team ng'ezibba bwena bagamba ekyo ne bagezako tu bribing ne tuyimirira ku mazima kubanga tetwajja ku bribes twajja ku mazima kati enguudo batandise okuzikola kati tetugenda kukkiriza basuma bayaaye kujja okutandika kubba bintu era mbabuli amazima when covering the fully if it's possible kugenda mu offices abamu mu KCC etugenda kujja mu offices zamwe sewo tubalabise tugenda kujja mu offices zamwe yona gye munaba mutuddeyo gye musibira amatayi tubalabise tetugenda kukkiriza abantu kubbaywa na Uganda muli mukongeza misolo mulota bulosi nga mwongeza abantu misolo kyokka mwe mwongeza emisolo temine kye mukola okujja kusente zikwata ne muzibba ne muzimba mabichi muzimba masomero muzimba bichi muli mukubba sente zanu wa musolo muzimba muzi hotero nenga bana Uganda mubapika musolo kati simaya baleta property rent wane Lubaga report gune amagundi ze nakafuna file gune amanya abantu abakaleta complaints abantu babateka kwa emisolo property rent nafuka property rent kati bata do rent tax abantu abamu tebana nyumba z'abapangisa ne bafuna muide mu nkalala nga kiraga tbalina nyumba z'abapangisa babada $5 aba $2 kwagamba waliwo ka group akatuula mu city hall eyo ko ne kagamba kati bano eno Lubaga North 3 nankulabi onalabi Kalandi Road tumutekeko tutumbanja sente visit I have all the evidence. And you think Mubiru will keep quiet? You think Mubiru will keep quiet on such nonsense? I will not. Nze bana Uganda banona ndi mukomera. Bana Uganda bampa akalulu ndi mukomera. Ne bakuma akalulu kange ndi mukomera sigenda kulamba na Uganda lukwe.
kati tugenda kulabisa buli omu luno oluguudo batandise dukola olwa Mutesa Road n'olwa baluyita Mutesa Road n'oluguudo lwa Kabaka batandise zikola. Why? Because mubiru nawandika ebbaluwa ne bagamba matwala mu kooti. Kati kyegeza ko bagamba bino ebintu bye tuli mu baganda bange bakulemeze bannange tubijjemu okubalaata. Tubijjemu okubalaata buli omutandika okugoberera ssente z'omusolo zikola ki? Nze bagambye aba technical tracks abali ku KCCA after my full recovery siri mu bakanga ate sigenda bikola with hatred. No, I'm going to do everything within the law. We are going to expose you because you are wasting taxes, man. You are wasting people's taxes. Muli mukono nasalisa wa musolo olokubanga muina order from above. Order from above yes muna Uganda. Talumirwa ngakoba na Uganda. Ye target ya making sure tukoza cyo kurant dungiza bana Uganda. Kati mbabuli ya mazima. This is the time. Mwabakulembeza abenjawulo. This is the time tubanja abaganda bafuganda bafe abachali makomera. Things are not okay. No? Ebintu biringa biri okay bintu. Mbagambe tuina abana basuka 50 bachali makomera. Wona ina akava mu komera. Twateka we embeera ne bakulembeze bannange. Nitwandiko banja baganda bafe. Nobera reaction. Ne bagenda mu parliament ne babereyo ka weeks bidi smile strike then ne baddayo. Kubanga bananya kintu kidogo. Chiwekosa cyo kugaba ntino katuke na kugala parliament for a month or for 2 months. Otherwise mu mwaso nywe. After all mwafuna daziro nezo obuwumbi bubiri busatu. Mugale wa parliament. International community etegere nti mu Uganda temuli mu democracy. Parliament ya Uganda abavuganya government ya Museveni bajizize. Do you know the mileage it can give us? Kati njega tuvemo mululu. Mr. Mpuga twakuteka wonga lead of minority ngibiro bitukusubira okukola si kwambala masuti kwa kuba perfume. No, this is a revolution. Nabagambe no regime ya Honorable Kyagulanyi, His Excellency President wange Bobi Wine. Ndala, things shouldn't be normal when we are under captive. Things shouldn't be normal when we are under captive. But things seems to be normal even to be we've tried to compromise. We are working for 2026. You can hear that nonsense. So the time has come. The time has come. Magambe ago kuba kunamba yanga ago kuyakona nge namba ngelisho 704 94 55 85. 0704 94 55 85. Mwebakansala mbalabudde. Abatudde ku Georgina plan ya mwagenda wa Mr. Museveni aba million ya 2 mugenda mu Kosumia people power muliba NUP mwaga kutulabisa mugabe mulaba ba people power mulaba nupu era bano bagenzi wa Museveni nati aba wakiso bagenda kati ne bali no bagenze target ya moya kutono na kwa mukimanya abamu mwafunye ndowooza nti bagenda kudamu bawa ticket 226 kati komeka mugende mufure million ya 2 naye mbagambe buli omuntu manyi wasula tujja gamba community ya Mwai tubagambe mulabo bino baliamu beba baliamu olukwe pozi muno asigala ekyakwazi gye muno asulanga family mwaze mujja muswalizi kyakwazi muziberenge eyo. Let's not joke in this struggle. Let's not joke in this struggle. Because people's lives, people have lost lives. Abantu abamu bulamu bwabwe tebuliddamu kubeera kyekimu health wise. And you just come, we are not going to allow. Tugenda kulwana paka ku muntu asembayo paka nga tufunye obwenkanya mu nsi yaffe Uganda. Tetugenda kuzikiza. Mwebale nnyo, mwebali eddala.